atenderezebwa agulumizibwe oweekitaffe ettonda ne maama namugereka abaawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo tubalamusezaako ab'emikwano bazzukulu baffe baganda baffe biti byammwe eby'enjawulo tubaagala nnyo nnyini ddala mu mitima gyammwe abaagalwa mwemuli mwemuli ekkubo erigattaganya eggulu ne maama wammwe nattimba era tuyagala tubategeeze nti emmwe kkubo eryo yemmwe ekkubo eryo erigattaganya ebibiri yemmwe emyoyo emitukuvu egiri mu mibiri egiyita mu bulamu obw'omuntu muli magezi agatuukiridde agaasalawo okulondawo ekikula eky'omubiri tusobole okubeera nga muyita nsobole okubeera nga musaasaanya n'okukozesa entegeera yammwe mu kikula ekirala musobole okutondawo ebirala ebijja ebiseera ebimu kyangu nnyo ng'oli ku nsi ng'oli ku nsi okulowooza nti nno waliwo akadde ebiseera ebisinga ng'oli ku nsi kyangu nnyo okulowooza era n'okuddaawo n'ofumiitiriza n'olowooza nti waliwo akadde mu bulamu bwo oba mu nzisaayo kw'obeera oyonoonye tuyagala tubategeeze nti buli kadde ka mugaso era kalina omugaso ogutenkanika buli kadde oyina obutonzi bw'oba otonda buli kadde oyina amayengo ag'okwagala gw'oba ogatta eri seŋŋendo era buli kadde obeera okoowoola amayengo amaggya gakke ku seŋŋendo kwali kwagala kwo okubeerawo wano ku maama nattimba okusobola okubeera nga otambulira mu mubiri wo ebyo ebyenjawulo ebyo by'oyitamu era n'okuyaayaanira okufuna ebijja osobole okubeera nga ofuuka omutonzi mu butonzi bwo obw'omunda ng'okozesa okusalawo okwo wasalawo okubeera nga ozimbagatanya okwagala kwo nga ye ggwe era nga ye ffe era nga ye ffe ffenna abatukuvu abaawamu kwali kusalawo okwo okubeera ng'ojja mu nsi eno emanyikiddwa nga maama nattimba osobole okubeera nga otonda ebirowoozo n'ebirooto ku lw'obulungi mu ngeri eno oloota omulimu omuggya n'oloota amaka amaggya n'oloota emmotoka empya n'oloota okusalibwa enviiri ennungi n'oloota ensi empya
era n'oloota okubeera nga obeera omu ku bagaziya obutonzi ku ssengendo. Tuyagala tubategeeze nti mwenna muyina okwagala kwe muzaala era muyina ebipya bye muteekawo. Nga newankubadde munda mummwe muyina okwemulugunya, okwo okuba ekweseemu okuyaayaana okwagala okusinga okwo kwe mulowooza kwe muyina. Nga newankubadde oyinza okubeera nga weerowooza nga atali kitonde kiyakaayakana era kitamagana, naye kirungi okubeera nga ogaziya naye kirungi okubeera nga ogaziya obutonzi bwo mu butonzi bwonna. Ekyo ky'ozze okola era ky'okola akaseera kano. Tuyagala tubategeeze nti waliwo omugaso mu buli mbeera gy'oyitamu. Ebintu by'otayagala bikuyamba okufuna ebirowoozo okutuuka ku ebyo by'oyagala. Mu ngeri eno n'ofuna ebirowoozo ebijja era n'ofuna endabamu y'obulamu bwo enzijja oba empya. Ebyo ebisoomooza by'oyitamu bikuyamba okutondawo eby'okuddibwamu. Obuzibu bw'oyita era obuli mu bufumbo bwo oba mwabo b'oyagala kikusoomooza okubeera nga weeyagala okusinga abalala n'ofuna kye tuyita self love oba okweyagala nga bw'oli. Ebyo by'otayagala bikuyamba okuteekawo embeera eyo gy'oyagala. Ng'ensigo weeteekebwa mu ttaka era ekitangaala ne kigituukako n'emeruka ne yeeyongera okubeera nga ezaala ensigo endala, y'engeri y'emu ey'ensigo zino ez'amaanyi we zibeera. Obulamu bwonna bugenda bweyongerako era bubeera bukula, bubeera bumanyiira era bubeera butonda. Naawe bw'otyo. Oyinza okwerowoozaako nti naye nga sitonda bingi. Wenzuukuka ku makya, nsenya amannyo, nendya emmere, ne ngenda ku mulimu, ne nkomawo ewaka, nendya, nendaba TV, ne ngenda mu buliri. Era ne nziramu kye kimu olunaku oluddako. Kati mba ntonda ki? Oyinza okyebuuza era nga bangi bakyebuuza. Naye tuyagala ofumiitirize nti okuyaayaana okwo okuyaayaana kwonna kw'oyina munda mu ggwe
okuyaayaana okulaba nga otereeza traffic jam mu makubo oba okuvuga obulungi oba okufuna obudde okuwummulako oba okuyaayaana kw'okwofuna okw'okufunayo akadde ogwendeko mu kiwummulo kyemuyita vacation oba okuyaayaana okukola ebyekisa eri bakozi banno okuyaayaana okuteekawo n'okufumba breakfast ennungi ebyo byonna by'oba okola bubeera buto kubeera kutonda buliwo okkiriza endowooza eno n'ezaala era n'ezaalibwa mu kwagala era n'obeera n'okuyaayaana okukyusa obulamu bwo ku lw'obulungi okukyusa engeri gy'olabamu ebintu ku lw'obulungi okukyusa engeri ebintu gy'obikola ku lw'obulungi n'olw'obulungi bw'ensi obeera ozimba amayengo obeera oteekawo omusingi omuggya omulungi obeera oteekawo entegeera empya enaakuyamba okutuuka ku bituufu tuyagala tukutegeeze nti yeggwe namuziga oba yeggwe makanika ow'obulamu bwo obw'omutendera ogw'okusatu era okutuuka ku mutendera gw'okutaano kigenda kuyita mu ggwe mu mayengo go ago g'otonda buli kadde buli w'otonda omusingi gwo oba oyongera mu butonzi era oba okkiriza era oba okkiriza okwagala kwongera okubeera nga kukukamu mu ngeri eno otandika okufuula ebyo ebitali mu buliwo ne bijja mu buliwo ebyo by'oba otonze mu birowoozo mu budde ebijja ne bijja mu buliwo oba otudde mu kwagala okw'okutuukiridde era ebirowoozo byo bireeta amayengo ago ag'amaanyi era nga w'ogawa obudde amayengo ago gabeera galeeta ebintu by'oba otonze mu buliwo abasinga ku mmwe nga mutonda temuteeka mulaka ku musingi naye muyagala nnyo okubeera nga mutunuulira ebyo ebye mulabako oba ebyo bye mutunulako n'amaaso gammwe munyumirwa nnyo okulaba ebyo bye muzze muloota nga bizze mu bulamu bwammwe naye tuyagala tubategeeze nti kino kyangu n'okusinga we mulowooza kye mukola mmwe ekintu temukiteekako mulaka naye buli w'ofuna eki buli w'ofuna okuyaayaana okuyaayaana munda mu ggwe ne kuzaalibwa era ne kubeera mu lubuto lw'obutonzi
era obutonzi bukuwa ekyo ky'obeera oyagala. Okusaba kwammwe ne mufukamira ne mukola byonna ng'abantu bye muzze mukola ku lw'ebyo bye mbeera bwagala biyina kitono nnyo mu bwakatonda bwammwe mu maanyi ge mukozesa mu kutonda. Mwe mukola mu by'okusaba buli kiseera kusaba. Mwe kennyini mwezibira amaanyi gammwe ag'okufuna ebyo bye mbeera mutonze ku lw'engeri gye mweyisaamu. Kubanga mubeera temulina kwagala mu ngeri emu oba endala. Tubasaba muloote ebirooto byammwe. Buli w'olowooza ku kintu kitunuulire n'okuyaayaana okw'amaanyi. Yagala ekirooto kyo, yagala ebirowoozo ebyo, yagala ekyo ky'oyaayaanira okubeera ng'olabako kijje mu buliwo. Era wuliriza okuyaayaana okwo nga kutuukiridde. Era kkiririza mu kko. Lekera okubeera nga weeraliikirira okubeera ng'okituukako. Era lekera okubeera nga weeraliikirira ddi w'onaakituukako. Era ddi wekirituukirira. Buli w'obeera n'okweraliikirira okutono ku ddi w'olituuka ku kirooto kyo, kibeera kyanguyira ekwa okuyaayaana okwo okuzaaliddwa n'okwagala nga kuli mu mayengo g'ekitangaala n'amaanyi ag'omusingi ag'obutonzi mu butonzi okubeera nga gujjako ekisa era ne gubeera nga gukulembera okubeera ng'ofuna ekyo ky'oli. Mulekeraawo okubeera nga mulinnya mu kkubo lya Katonda nga mwesiba mu kutya, nga mwesiba mu butali bukkiriza. Ebyo ebirowoozo ne mubeera nabyo nti nno tosobola kufuna ekyo ky'obeera oyagala. Kye kiseera mu byejjemu musobole okubeera nga munyumirwa olugendo lwammwe. Omulimu gwammwe gwe mulina okubeera nga mukola kusigala ku mayengo ag'omutendera ogwa waggulu. Amayengo gano ge gakuyamba okubeera ng'otuuka ku ekyo ky'obeera otonze era n'okijja mu buliwo. Abasinga ku mmwe muloota ensi ennungi, ensi okubeera nga edda mu bulungi. Mu ngeri eyo ensi ennungi ezaalibwa mu maaso gammwe. Buli we muloota ensi ejjuddemu obulamu, ensi ejjuddemu okweyagala, ensi ejjuddemu eddembe, ensi ejjuddemu omuyiika, ensi eyo ekukkiriza okubeera okwagala era ekuyamba okwagala ebirowoozo byo, ensi ekuyamba okubeera ng'owuliriza ebirooto byo, eyo ensi ekuyamba okubeera nga oteeka ebisuubizo byo oba okuleeta ebisuubizo ebyo by'osuubira okubeera nga bijja mu buliwo. Obudde we buyita
otuuka n'obirabako era ne bijja mu bulamu bwo n'obikwasaako n'emikono gy'ebiri. Abagalwa, okweraliikirira kwammwe, okutya kwammwe, okwemulugunya, obuggya, enge ne fobitis tetubiraba. Ffe tulaba kuyaayaana kwammwe okw'okwagala okw'okutonda omusingi omuggya eri ensi empya. Bwe mbeera nga mwagala kubeera nga mutonda obulamu obweyagaza, musigale mu mayengo aga waggulu, ago aganaabayamba okubeera nga ebyo bye mutadde mu musingi era bye mutadde mu lubuto lw'obutonzi bizaalibwa mu buliwo. Naye buliwo okkiriza n'obeera mu mayengo aga wansi gazibira ebyo by'oba otonze okubeera nga bijja mu buliwo. Eri buli lunaku oluyita olw'ekirooto kyo, eri buli kirowoozo kyo, eri buli ky'oweyaayaanira ku lw'obulungi newe kibeera nga okwagala okwo kuziikiddwa mu kwemulugunya okulimu obulumi, obeera otonda. Obeera otonda mu bw'ekitangaala n'amaanyi. Era w'okkiriza okubeera ng'ebintu bino, embeera n'endowooza, embeera n'ensi empya okubeera ng'ogiyaayaanira n'ogiteeka mu mayengo ag'ekitangaala n'amayengo ago ag'okwagala, otuuka n'ozaala ebyo by'okola ki? By'obeera oyagala. Buli kuyaayaana okutuddemu okwagala kuyamba mu kuzimba obutonzi bwonna. Mu ngeri eno, ebyo ebitalirabika bizaalibwa mu kwagala ne bifuuka ebyo ebirabika. Katonda abeere naawe. Tubaagala nnyo nnyini ddala yeffe Bajjajjammwe Mubwamayembe, amazadde era amalungi agawamu mu butonzi bonna. We will.